kati ayogera ebitakwatagana na mukolo guno saba Mungu akakanyulu limiro lunatebeera nga tabudde wano. Katika ndabantu ategezeddwako mama w'omwana ono w'abaana bano yagenda kubanuliza lyenvu kiwabu kyamenvu wamata ate abadde akyali eri tonaba kusaza tegeza sodde okujja wano budde buno simanyi mbeera gyalimu atinde taata n'agenda abadde anuliza abaana bano amata kati basoma ne banya amasoma munyambe munyambe mbegayiridde ayina ekifa y'amata ayina keeke omwana ono n'abalala nga tebannatuyamba nga tubategeeze nti insha allah ku bwabwiza bwa allah omwana bajja kkula naye olw'embeera mu nnaku gy'olina oyinza okuba waze wano nga tolina gw'ogenda kkubagiza naye kubwakaggwa mukwano gwo waakiri maama ali dubayi nga bwe mwawulidde n'obubaka busomeddwa kakati anaasigaza omwana ono mu nnaku ey'ekitalo eyazze abantu bakitegedde wewaawo mubeere bitono taddewo ebi nateekawo ebi tutambule teekawo ebi bijo tusule wa musiraamu tumukiriza kulaga jo sulawo tulale kutabudde omukololo gy'okwerinda katono nnyo eyasse ng'olinamu kyolina olw'abaana bano kyonna kyolina makulu kyolina allah ajja kusaasira tumuyambe tuyambeko akatono ako maama ali dubayi tomanya olwomana abaana be dubayi badde baziwereza entebe kojjaabwe yaziddwa obukadde 9 baiza okutulawo okudda baali babasiba nga kojjaabwe yazidda kakati mu mbeera eno tetugenda kulinagenda dubayi kino ematami abaana tetuli bali abazisolooza mubati bwateekamu kyendi ate wajjamu muteekaawo abanga ajjamu kyendi ate najjamu ekyeta nabyokumesa nemusezi alexi ekyotera
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كذا ما جب قاشتي والله جل جلاله. ليس وهو أتكسر بلا مفتشنو. Omugenzi Kaggwa Ramadan Matovu, mukodomi wa fe, wetumaze na ye miaka egiwere 15, atenga awo yatwalira majina fe, naye tubali tuwagadde naye, tukolagana naye mu mbeera okubeera emabega. Otimu afabadde musajja mulungi, Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, waliwo bamuyisaako omufu ne bagamba omusajja oyo abadde mulungi, n'agamba nti wajabat, ne bamuyisaako owokubiri n'agamba, ne bagamba nti omusajja oyo abadde mubi, era n'agamba wajabat. Ne bogera ku muntu ekintu ekirungi kiba kikakase era empeera z'azifuna, ate bogera ku muntu ekintu nga kibi nakyo kiba kikakase gy'alaga obuzibu buze. Sinnawulirayo ayogera ku mukoddomi wange ekigambo kikyamu. Twebaza abantu b'enju eno okubanga basobodde okulabira mukoddomi waffe, tusolaga nti buvunaanyizibwa bwabwe wabula batuukirizza, yasaba Allah abeere nga tusasula empeera ey'amaanyi. Tusaba buli omu, twebaza buli omu asobodde abantu ba famire n'abantu abalala bonna basobodde okubanga bakwatirako ku bantu ba wano okujjanjaba mukoddomi waffe. Manyinaffe atutumye n'agamba nti anyomeddwa nnyo okubanga aviibwako bbaawe, naye akaluubiriddwamu ajja kujja naye tekibadde kyangu kuba nti afunirawo tikiti abeere ng'akomawo, naye insha Allah ajja kubeera ng'asobola okukola ki okujja. Naye kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo nnyo ffe ng'aba famire ya Sadiq Lutaye bweyogerere, tufiiriddwa nnyo mukoddomi waffe, omugezi waffe abadde atuwabula mu nsonga ez'enjawulo, ng'abadde nga yafuuka yava mu by'okubeera mukoddomi waffe n'abeera muganda waffe mu mbeera ez'enjawulo. Tusaba Allah abeere ng'amusonyiwa ebimusobyeko ne bye yakola ng'agenderedde, ate era tusaba Allah abeere ng'amukyusizaamu, abeere ng'amuwaamu empeera. Bannange tujja kusigala nga tuli bumu wadde nga mukoddomi waffe atuguddeko, tugenda kusigala nga tukyali bumu ne famire eno. Bano batabani baffe ekirungi tubaye tubamanyi bonna, tugenda kusigala nga tukwatira wamu, era bamama b'abaana bwebali bano babadde babeera nabo bajja kusigala nga bakola ki, nga bagenda mu maaso n'okulabirira abaana abo. Kozi ne famire eno temugamba nti kati abadde atuleetawo avuddewo, mubeere nga temusobola tunyonyola ku bizibu bibadde kubaye ng'ekibadde kibeera mu famire wano ng'atukubira essimu n'atutegeeza nti mwategedde waliwo kino ekibu ne tujja. Tetwagala ebeere ng'eno y'enkomero yaffe mu maka gano, ebeere ng'ate efuuse entandikwa. Naye tusaba Allah abeere nga asonyiwa mukoddomi waffe, abantu b'enju eno na bonna abasobodde okujjanjaba Kaggwa. Tusaba Allah abeere nga asasula empeera. Twebaza abasobodde okujja okubanga batuziikirako abavudde Bweyogerere n'abavudde Kanaaba n'abavudde ebitu eby'enjawulo, abantu b'e Kanaaba. Siimya ennyondo zange nasooka okujja Kanaaba okwo munzijukira, naye mutuufu mutulaze omutima okubanga ate musobodde okujja akabanga tumazeeyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obazeebazeemu abo abantu abatabadde baalumanya omwendo, naye ekyo kijja kikola obusiraamu tekimukkiriza kola yategedde gy'omumuleke, naye mubaka buno amatakano tugakwasiza taata Haji Sam Sulaimani
ibila ndi bakulabe bana mataga abana sikala kai seje baisa mabati kabasa mkuru Sulaimani huyo balete timundeto muziko zazira chotira ina ko wali wa bana bana mabati boga mkuru yogera ko mkuru ono wansi bayire family mkuru sendi agenda kutusa ubako wadde oyatusubiza bana mama libisa abajwa ugenda kusembera wano kuba hajati hajala na bokeera tutuse speech yafe kuwa muko ajisiraje kagenda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kuba bazanyi ba filimu mu Uganda basobote bisobote kunganya wadeno sobote kunganya singi mitwaro nkaga mwe 5 mwe 10 ya chakatari esanda ya mitwaro nkaga Family ya Haji Siraji Kagenda.